omanyi ngwe tuba tukula amstage nje tubelamu nga abavubuka olumutu tumanya ntugenda kukula hey sifwe kati abajisa bakdeni nga wetufiirwa kasita mama jali ya kati otandika okubanga okuze nga mama siba musebali nga beetaaga gwe kitegeeza olina okukola okusalawo otandisa okukula kati tukyasobola kwekweka mu kifaananyi kya muzeeyi lwakuba yaziise lulinga wokyali muto nga muzeeyi yakujjukiza buuza kati saa zino nga gwe alina okugamba abaana bato wabuuziza ssengaawo kati bwobanga olina bwolina okugamba nti wabuuziza ssengaawo wabula kasita maama yaziise kankoleranga oba ntegeera musigale ku mirimu gyamwe kasita njagali maama wange namuweza transport so bwe bulamu naye bwetuba tukyali mu myaka gino egy'ekivubuka twewala okubaako bye tukola bye tujja ottuuka mu maaso eyo tulwanagane na byoza wala bantu bendaba nga alina waayagala okugenda naye ng'alina bye yakolako mu buvubuka bwe ngona balwanagana nabyo natandika n'okubikwata obiteeka ku banne lwakuba baagala batandisa obubikomyawo Maulana Andre ni muli bazanyi balungi naye institutions zino nzibu muko kyovola bantu Father Musala yavaayo ng'alina kyayagala kikyuke mu institution y'obukatoliki n'akikongukako n'akireka an institution esigala institution okomajira bako n'owulira nga waliwo ekitatambudde bulungi but because it is an institution n'okireka so wakati mu kukola comedy wamwe mugeze nnyo mugezeeko okuzeewala mugezeeko muyinza okuleeta ekimu ne mukiyitako ne muleeta ekyokubiri ne mukiyitako naye waliwo ekiyinza obbaziika nga gwe mulabika mulabikanga mulabikirabanga ekitali kibi nine kikuziika so institution otuka n'ogyesonyiwa because tulina gundi ya content nyingi abantu bangi basobola okwogera ate abantu balina ebyokwogera bayina wenze mulimu ekintu kyendaba ne ngamba kati nze hafi olaba seimo takyogedde konzaania ino kyogera kunga naye nina kyemmanyi but some things mubulamu tulina bireka mbina yita buyisi n'obyesonyiwa because singa obikula akamwako byonaoyogera biyinza okukuzaalira ebiki ebikaawo so mubulamu tubeeka ebintu byetulaba okibuusa amaaso okireke era waliwo abantu batera okugamba abantu abanadala abantu aboogera ennyo si buli kimu nti olina okikomentingako si buli kimu nti olina okukuwa opinioni yo so either way whether omanyi abantu balina excuses what they do ano he's a comedian it will pass sincere but kale nga tumaliriza omukulu yazzeeyo okusoma akooye akoye kya mumwogeddeko nti simanya degree gyalina ya MDD certificate gyalina ya mateeka simanya yali ya rusirika kati yazzeeyo yali yalu oli tiagenda mu rusirika ya Harvard nafuna certificate kati yagambye kadireyo ddala nayabijoga asome atatule mu kirasi kati mubeeko kye muddamu okumugamba how many dead years now mingi natuna adam tuna onagambwa ako olaba de tugambwa ako anamala ko nyi ajja soma ko kusoma ajja soma naye wa amala okusoma anaba akyagambi ewe wawe njagala nga tagambwa ako awu naye wano wetu ino soka nga tunatu kaputa gambwa ako wano wo na alaba walanga we have the chagulanyi gwe twali yali dichi economic police nga tulina ekyagulanya asolo bikubaganya n'abireeta wano ajja kusoma atajja bimala ali mu kibiina awo n'aba yade mu kirasi ndaba baana bato ate gogo unit ogimanyi ogenda n'abaana abakayingira gwe nosomero kyeryo lifune ku bayizi seobaana api papa batijayinza okutwala yabayi Tutugeye tusomeko ne principal ninasomako ne principal. So I am the oldest guy in law school. Because of challenges I kept having daily and then coming back. And reason why I request you guys not to distract me with this sentence. So I am the oldest guy in law school. Because of challenges I kept having daily and then coming back. And reason why I request you guys not to distract me with this sentence. Kale nenga checho nange ngenda kudayo nsome nsazeewo kati nkoyo okumanyirwa ba degree emu ngende mbena bbiri
Ogena so much. Eh? Ogena so much. Akwada refa basoma nga buli chimochi na osoma just kwe kwa sangira soma psychology. Orutambula, orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na comeback season. Choko ata ku remote yo. Sigala ku BBS telefina. Tukuwa utambula mu ba celebrities.